Zari, chichi ekimutawanya. Chichi ekimusiwa. Ayagala atya obuvubuka obuto obwenkana n'abaana bazaala ate nga bwavu. Abasajja abakulu bwe benkana emyaka abalina mukka ssente abajja mu kiraasi ya Zari bagwayo oba desparese. Zari aswaza abakyala ab'emyaka gye. Weeyambulira otya obwana bw'otuuse okuzaala? Ono ye Edemizaya omwana enzaalwa ekalalala nannyini bwino. Nze bannayuganda bansesa naye ekibasumbuwa bwavu. Nabagamba teri kintu kibi nga bwavu. Omuntu omwavu abeera musiru. Omuntu omwavu abeera desperate. Omuntu omwavu tategeera. Omuntu omwavu buli kyalaba kimunyiiza. Omuntu omwavu alowoozesa ensi nti bonna balina ekizibu kye kimu oba ebyetaago bifaanagana. Omuntu omwavu aba ne futuwa, aba ne fitina. Era omuntu omwavu tamanya nti omuntu alina okukola ekyo ky'ayagala ekisanyusa obulamu bwe. Oyo ye munnayuganda era oyo ye muntu omwavu. Endowooza y'omuntu omwavu eyawukanira ddala ne ku muntu ategeera ensi bw'erina okutambula kubanga omwavu tategeera. Bannayuganda, Zari kiki kyakoze igwe ekikukosa? Era Zari bw'abeera nga ye tanoonya basajja balina ssente nga ggwe b'onoonya, lwaki olowooza nti musiru? Zari mukazi mugagga avuze buli kika kya mmotoka gye yeetaaga. Abaana be bakuze basomedde masomero matuufu. Zari ali mu mbeera entuufu alambudde amawanga. Ate gwa muvuma byoloootako obuloosi. Kitegeeza ebyetaago byammwe tebigenda kubeera byebimu. Ye Zari anoonya kusanyusa bulamu bwe kubanga ssente azirina era buli kimu akikoze. Naye ate gwe amuvuma onoonya muntu anaakutuusiza ku birooto byo oba anaakutuusa ku birooto byo. Kitegeeza igwe oli mwavu. Yensonga lwaki olowooza Zari alina okutegeeranga ggwe ku lw'okuba ggwe onoonya omusajja omugagga era ggwe olowooza buli mukazi oba buli muwala alina kunoonya musajja mugagga? Nedda, abanoonya abagagga be bammwe abaavu kubanga oyagala otuuke ku birooto byo. Ate njagala mbasomese nti omuntu wa ddembe kasita abanga anoonyeza ssente ze n'azifuna. Igwe bw'ogenda mu dduuka n'ogula essaati nga zino ez'akabi Edimizaya gye nnyambadde, waliwo omulala agenda mu dduuka lye erimu n'agulayo ka t-shirt, omulala n'agulayo ka vest, omulala n'agulayo ka necklace okusinziira ku kye bayita test and preference. Zari aba alina musango ki okunoonya ssente ze n'azifuna n'agenda mu katale k'abasajja ne yeefunirayo oyo ye gw'alowooza anaasanyusa obulamu bwe? Era ggwe lwaki olowooza Zari alina kukola igwe ebikusanyusa? Tolaba nti oli musiru kubanga oli mwavu, oyina endowooza y'ekyavu. Tolaba nti totegeera kubanga oli mwavu. Tolaba nti nno olowooza ensi yonna mulina ebizibu byebimu? Igwe ekizibu kyo kyakulambula mawanga Zari amawanga agalambudde. Ekizibu kyo kyakuvuga mmotoka nnungi Zari mmotoka ennungi azivuze. Ekizibu kyo kyakuzaala abaana bo bakuweerera abaana bo mu masomero amagumu Zari aweerera abaana be mu masomero magumu. Kati oyagala akole ki? Oyagala agula ennyonyi oba oyagala
abera unga kwegamba ye kubagiza nga gwe embera jolimu. Njagala bannayuganda abategeezi. Bwogenda mu hoteli waliwo agendayo n'agulayo obutula. Naye ng'ate gwe olowooza obutula yali badde abwefumbira. Naye sente ezize ayagala kulya butula. Gwe n'ogenda mu hoteli n'ogula enkoko n'amagumba n'ogameketa. Kuba ndabye n'abantu bangi abagenda mu hoteli n'amalugula emmere n'alya n'agamba eyo mugisibire ngitwale. Efiseewo. Kati buli muntu alina kilaasi ye. Njagala mbategeeze, Zari muntu mukulu ategeera obulungi kuba teri mugagga musiru. Era Zari kyakola akimanyi. Igwe bw'obeeranga embeera ey'ekyavu onoonya omuntu agenda okujja ku A akutuuse ku B, ye Zari anoonya agenda muwa ssanyu. Mu nsi ebintu bibiri omuntu by'alina okunoonya. Olina okunoonya ssente. Bw'omala okuzifuna n'olyoka ofuna essanyu. By'ebintu ebi teriyo kya kusatu. Ebintu byonna bye tukola mu nsi tubikola kunoonya ssente era tubikola kwesanyusa. Omuntu yenna alina ssente akola ky'ayagala. Lwaki mmwe mulowooza nti omusajja ow'emyaka 5 ow'emyaka 4 y'alina eddembe lye okuwasa omuwala ow'emyaka 2 oba 2.5 oba 3? Naye ate ye Zari ali mwana plus bw'afuna omuvubuka ali mu myaka 2.5 oba 3 yakoze tabu era mugenda kumuteeka ku musaalaba mumwogerere ekyawa n'ekyawa. Alina eddembe lye. Eddembe abasajja lye bakozesa ab'emyaka 5 n'afuna omuwala ow'emyaka 2.5 era lye ddembe Zari lye yakozesa okufuna omuvubuka imwe gwe mulowooza nti muto. Ate Zari mbagambye ali soba amanyi abaana be bazaala. Yes, oba kimwagala okuwuliriza, njagala bannayuganda mukimanye nti omuntu bw'akula mu myaka tekitegeeza nti obwetaavu buweddewo oba ebintu nno byonna. Omuntu bw'akula mu myaka asigala ali emmere nga gwe omuvubuka oba gwe avubuka emmere gy'olya. Omuntu bw'akula mu myaka asigala yeegatta mu by'omukwano nga gwe omuvubuka avubuka bwe weegatta. Kubanga ekkubo teriziba nti oba omuntu bw'akula n'atuuka ku myaka bwe giti nti akasolo kaziba nedda. Naye asigala yeetaaga, asigala ali mu bwetaavu. Otherwise, abantu bonna abakuze mu myaka bali badde babatta. Nini dda? Nkugambye, ate ye Zari waddembe nnyo okugenda mu katale n'agamba njagala n'emmotoka gye bayita VTs kubanga benzi nzivuze be bantu abalina ssente. Zi Ferrari nziguze be bantu nga ba Diamond b'omugenzi ba Ivan. Kati noonya kano ka VTs abatuula mu ka VTs bo beeyagala batya? Kuba buli kimu akikoze. Kati Zari b'omusanga Uganda ng'agenzeeko mu ziggeto omusekerera kuba abadde muzikalina abadde muzi woteri ze bazita 5-star. Bw'osanga Zari mu nnyonyi ng'atudde mu ikonome ono omusekerera. Nidda ayinza okubeera nga gy'ayagadde okutuulayokko anyumirwe ku bulamu. Kubanga abantu bali abatuula mu first class, business class, trust me, tebanyumirwa bulamu. Njagala bannayuganda nkutegeeze nti obwavu kibi. Omwavu kasita abanga mwavu. Obwavu mumutuuka ku mutima n'abanga buli kintu kyonna akiwuliramu effitina. Okugeza ako ka edimiza yakabeera kati e Bulaaya. Kubanga oli mwavu mu mutima gwo kati olaba edimiza y'okweyagalira e Bulaaya ninga ali mu nsi ya nnyoka yagitwala oba ninga yagamba embassy nti oyo temumuwa visa obwo bubeera bwavu. Edimiza ya bw'atuula mu nnyonyi n'eyeyagala kkiriza nti nawe omukisa gw'okujja kujja kola nnyo. Tayimu yo bw'eneetuuka ojja kweyagala nga ye ne munyiiga bunyiizi gy'obeera ke kasoose okubeera mu nnyonyi kubanga oli mwavu.
tiketi ojisondera mwaka miaka 10. Nayo mulala ye bulivanyulwa myezi 4, bulivanyulwa myezi 3, buli mwaka ateko kuli nyenyonyi atenge egenda wala. Njagala banda Uganda nkubulire. Bone jamu efitina mu mutima gwo. Ojja kweyagalira mu nsi muno. I tell you, Zari taina musango. Jawe erinnya lya Zari liteke ke side. Teka we erinnya lyoyo. Igwe gwe boogerera. Oba teka we erinnya lyo gwomanyi gwe boogerera. Mbabulira amazima. Nze Edemizaya. Bwe nkwata amamane gange. Amasente. Mr. Faranga. Sente zo nengenda ne nefunira okapeti. Tumpita musiru. Kubanga sente nzirina ulize yetaga. Kakati gwe lwacho ya galoro wazanti kapeti. Kaina kugendo kwa galoro musajja. Atata ina sente. Aina kunonyo ya ina sente. Kapeti kekani. Ye musajja Zari gwe yafunye. Yes. Yes Zari. Ayagala afunole ya namu tegeira. Gwageno teka musente. Ero musajja namanya. Mti mfunye Zari. Aina sente. Abantu kwa celebratinga. Buli kimu achukoze. Yes. Inze banyinaze. Mwena banda Uganda. Mba kutile chintu kimu munonye senti. Bwe muna anonya senti ne muzifuna. Mugenda kweyagala nga Zari. Era mugenda kwagala. Abo. Bwe mulina okwagala. So. Temujja kwagala bali ababensibako ku lw'okuba bayina senti. Akusikiriza ku lw'okuba bayina senti. Obo kitegeera. Akusikiriza ku lw'okuba abeera America. Ku lw'okuba abeera Sweden. Ku lw'okuba muli nnyanyonyi. Nedda. Onookola sente ojja kwagala oyo gw'owulira omutima gwo gwe gwagala. Kuba ojja kuba ozirina. I tell you. Kati nze Zari. I just salute her. Mukazi mugezi. Yakozesa ebiseera bye eby'obuvubuka. N'anoonya amamane. Sente n'azifuna. Kati ali mu kweyagala. Neno olaba omusiru. Abuuka emyala. Tamanyi ky'anaalya. Abaana be simanyi batambula amataku gali wabweru. Omwana bamugoba buli kaseera. Nti genda ongambire teacher. Headmaster. Nti akasente nkaleeta. Omwana we bw'aba asoma. Aweerezaayo kwota paka leziggwayo. Zari bw'abeera nga ye tabo bw'etandika akwata lumu akasente ka school fees. Obwo. Si buzibu bwa Zari. Wabula buzibu bwo. Nti gwe mu biseera bye munaali mu byali badde mukola. Mutakula obwongo. Oba mugende mu bibiina musome. Musobola okufuna emirimu egitegeerekeka. Muli ku social media. Bwe balanga akadongo akali e Makindye ng'ogenda. Bwe buwulira nti ne waliyo simanyi boat cruise ng'ogenda. Simanyi waliyo empaka z'embuzi koma nnyoko ng'ogenda. Kyokka ttaamu bw'etandika. Ng'otandika ate bannange ebyetaago by'essomero bingi. Ife ba Edemizaya. Ebyetaago by'essomero tetubimanya. Kubanga ebiseera twabikozesa. Era essomero bwe lireeta satula. Ng'omwana wa Edemizaya gwazaala agenda ku ssomero. Ng'aba bugambye nti toto ziri sende meka. Nti toto buziri bweziti. Omwana agende ku ssomero. Kubanga ebiseera nabikozesa. Nagenda ku ssomero ne neteekateeka. Kati emirimu nina nkole jebbeeyi. Naye gwe muganda wange. Otunuulira wano. Abazungu babayita ba myopic. Being myopic. Oba gwe ali myopia. Olina kubeera ng'olaba ebintu bya wano. Tolengerera wala. N'ogenda ebiseera by'ekivubuka. N'obimala mu kusima toilet. N'otomanya nti n'okaddiwa. Ate bakuwa obusente butono. Mu kifo kye wali badde osoma. Mu myaka egitegereka ng'ofunye obuvunaanyizibwa. Ng'okola emirimu egivaamu akasente. Akanaweerera abaana bo. Njagala kino okigeraageranyize ku bantu b'e Uganda. Bwe wali okusoma nabo bawakula nabo. Abaagaana okusoma. Ne bagenda ne bavuga taxi. Ne bagenda ne batandika okuweereza ku bizimbe. Abamu bafumita mbizzi. Bageze bakoze mu mabaala. Bakoze ku bwattandi boy gundi akola mu kawooteri kati bali luddawa. Bebo betuwulira. Nze maama Naaki. Akongole ensenene nakasero. Naye ng'ate n'oyo yaliko omuvubuka. Trust me. Yaliko omuvubuka. Nze Edemizaya.
obwavu bwa mama wange nakakande Alice sibunenyeza ku muntu yenna mulala mbunenyeza ku ye kuba yaliko omuvubuka bwabeeranga nakakande Alice teyakozesa bulungi myaka gye gya kivubuka kweyagalanga bazzali sisuubira nti mama wange asobola okulaba Zari n'amukiikira ensingo nedda kubanga si ye yamugaana okukola okukozesa obwongo nga Zari bwakozesezza nze nsiba ndaba wano bannyinaze Batugenda mu wano mu bi associations bya banda Uganda, wane Sweden, oba Bungereza, oba America, oba wati kati tutambula butambuzi wetu, tulinga abali ku kyalo. Abaana abawala bayina sente. Bavaayo ne beeyagala bagula buli kye baagadde, tamanyirwa. Era yagaba bugamiti leero ndowooza. Ndye kwa n'alya kwani. Ah. Sister wange Nalongo AK-47 nagamba kandye kuraba daba. Kubanga sente azirina. Nayagenda neyegulirayo. Ekintu kye kyalowooza kinamusanyusa kiraba daba. Nagamba nti, naye leero kantuseemu nendya kalye ku gurunedi. Kuba sente azirina. Ono ye Bawarita. Kowulidde Eddie Mizaaya. Mwannyinange Donizera. Nagamba nenno. Ngeri omuntu omugagga wayo y'ekibumba n'attente. Nagamba leero kandye kwani ku Big Eye. Nalia ku Big Eye. Atecha na chusa minagamu wangi. Nandi chusi zamu. Jo nalide ku Big Eye. Nero kandye kutamale mirundi junior. Echo cheba ita sent. I tell you. Omuntu aina sent ye ya gara. Omuntu ataina sent ya anonya abasajja. Abalina sent. Kubanga anonya okumujja kugundi esoke muteke kutaka. Twale chokula bidake cha Eddie Mizaaya. Ntinze Eddie Mizaaya bwena lya Uganda nga negomba nnyo abakazi abava Bulaaya oba kitegeera era nga batugamba wali waliwo omwana waawo abeera America maama dwaze mu holiday wakiri olingizayo olabe ku muntu omumerika olabe ku Mungereza olabe ku muntu na Uganda abeere Canada olabe ku mwana wa gundi oba ku muwala gundi abeere Sweden nekati trust me nebe musanga Sagara kutunula yu, bantu nude basi tunude ya don't mind. Kubanga, chari katiche indi sete nzirina na ya zirina. Obonte gena burunji, ndi katiruli, ya liye sete ingenyo. No genda, no gula ne, nofuna ne chiko ongoliro. Newe kube chigere chigweke nchacha. Kubanga ogenda kusisinkana omwana wa minister. Kubanga ogenda kusisinkana omwana wa manager. Kubanga ogenda kusisinkana omwana wa gundi, mama wa ineduke dene. Mama wafuge motoka. Kati. It is aizu. Oba nyamba desapatu rugabire. Oba ngenze nga sinari. I don't mind. Kubanga nze nina cheyetaga. Nze muri nyanyonyi. Nze nina sente. Nze mbere Bulaaya. Nze nsigwe manyi. Na ya ateruri. Nali sirina sente. Negomba okulaba nyonyi bagikwata ko batya. Ababere Bulaaya bo bafanana batya ebintu bwe bityo. Nga nina okwesetinga. Wakiri ngende ne wagundi ku dobbi mugame mpako suuti. Ngenda ku mukolo ogw'abamuva Bulaaya. Ne kati ne bwe ngenda ku mukolo gw'abamuva Bulaaya. Nga nyambadde ebigoye byange byenjagala. Trust me. They will recognize me. Kubanga bwe kutuuka okusonda. Mba nasonze. Ate nga simaze na kwekuba mpi. Naye luli nagendanga ku mukolo abalala gwe basonze. Kitegeeza nti luli bwe nnali nga ndi mwavu buli kintu kyonna nga nkiraba bulala. Nga olwo nalinga buli kaseera mmanya abakudaala. Nga ndi mwavu. Nga mune gundi akudaala nnyo. Omusajja gundi bannange. Nga ajooga. Misa kisema kula yantumako emmere. Nanjino eri ku luwombo. Weli simanyi bajiita oluguudo olugenda simanyi bajiita Salama Road luli olulala luli olugenda ewa Bobi Wine eyo Busabala yantumako oluwombo neva ku kalenda nengenda ne munonera oluwombo ku Busabala Road era nagenda kangamba ha era nze gwe batuma misa kitasobola kwetuukira yalivuze emmotoka era atumaze ow'ebigere kubanga nnali mwavu nga nnina entondo. Nze mbanyo omuntu anvumye.
nze manyo omuntu atunulira ngange ya nze manyo omuntu atanjagaliza nze kubanga nnali mwavu ngaba nda Uganda kati bano abasiru bafala abatategeera abalina omutima gw'ekyavu ebigambo bye boogerera Zari nange bwe kabisa bwe nnali gundi oyina gyoya musimanyi mugendako ku beach ne mukere wa gayi wa mwaina akamotoka mugenda sawa munaana mutuukayo sawa mukaaga ne musooka mukolera emirimu gye yandyekoledde ne mwoza emmotoka kubanga mwagala abavugeko abatwale ku beach nalyoka abatuma guni nsimuliraako wano guni genda ondeetera engatto wali ate ne tuuka okuvaayo n'ogamba nti waayi bannaye gundi yeepanka twagenze mu mmotoka natuteekamu abantu 10 entondo ne zisituka kubanga anali mwavu ne kati sikyabitegeera kuba nsobola n'okuvuga emmotoka nga y'abantu 8 oba 7 n'ogikala kata wekka okuva e Kampala paka mitiana nga n'abantu abali kukuba abakuyimiriza obatwaleko toyagala batwalako bagende bakuwunyiriza munoonye ssente mujja kulekerawo okulaba buli kintu kyonna nga kibanyiiza omukazi gwe bayita Zari ali mu ttayimu ye Zari weeyagale ssente wazinoonya dya buli muntu gw'oyagadde okulya nze ky'ova olaba nti sinenya nnyo bannyinange abagenda Uganda ne bawasa abavubuka wabula nnenya abavubuka bali abakkiriza okubawasa kuba omusajja talina kufumbirwa omusajja yalina okuwasa naye bw'obeera nga tolina kkiriza bakuwase basisters bange bangi abagenze Uganda ne beewasiza I don't mind with them oba kitegeera era mbasanyukirako nnyo buli sister ali e Bulaya agenze n'awasa e Uganda simulinako mutawaana kubanga ssente oli ku muzira gw'omanya obukolebwa kozesa okufuna visa gw'omanya obukolebwa kozesa okufuna tiketi y'okutwala e Bulaya gw'omanya obukolebwa kozesa okutuuka yokuwa empapula obutuuze bwayo gw'omanyi bw'oyita mu muzira gw'omanyi bw'otetenkanyiza okufuna emirimu gy'e Bulaya kuba gigenda nakusoma kati akasente okafunye olina okugenda okulya enkoko gy'owulira omutima gwo gye gwagala ye musajja oli gw'olonzeeyo anaakusanyusa ate lwaki omala okuyita mu bizibu ebyo ate n'otandika ti nze simanyi nnoonya omusajja ayina kalina ate nga nawe ogirina ogyezimbira nze nnoonya omusajja simanyi avuga emmotoka oledde emmotoka ozigaba bugabinga birabo ssente ozinoonyeza ozifunye nze nnoonya omusajja abeera e Bulaaya oledde obeera Bulaaya kitegeeza ne bw'ofuna omusajja ow'ekalangaalo emitiana edimizaya ojja kumweggira ekalangaalo omutwale gy'oyagala kubanga obusobozi obulina kati Zari okugulira amasuuti akanyama ke talina musango kakanyirire Zari okukwata emmotoka eyakabi n'agula ne bakanyama bakuume akamereke yes kubanga ssente azikoze ayise mu buzibu gwe lwaki oyagala yeerumya alinnye takisi nga ggwe masiikiini igwe lwaki oyagala Zari abonebone afune obwo obusajjasajja obunaamujooga kubanga bulina ssente ng'ate ssente azirina alina okgenda mu bondi n'agula emmotoka gy'ayagala bondi yeeruwa be basajja alina okgenda n'alonda mu basajja baayagala anaamusanyusa kuba mmane azirina kaakati gwe ali mu kusinikira ebinnyo Zari nga bw'ali mu kuswaza abakyala ab'emyaka gye nga bwe yandifunye omusajja omukulu ajja mu myaka gye nga bwe yandifunye omusajja alina ku ssente agwa mu kiraasi ye eyo endowooza yo ya kyavu ate nga mbagambye omuntu okukula giba myaka naye ng'ebyetaago byonna aba asigadde abirina asigala ssa nga ggwe omuvu omuto bw'ossa agenda mu toyireeti nga ggwe omuto bw'ogendayo bamulya oba alya nga ggwe omuto bw'olya banno era banga bwe bakulya alya emmere nga ggwe era yeebakanga ggwe kaakati ggwe masiikini y'ensi ali mu kuvuma Zari oli musiru kubanga oli mwavu ate mbagambe teri kibi
nga muntu omwavu. Zari Hassan, kole chikusanyusa kubanga sente zuwa zinonya mbububuka. Atenja kala banda Uganda mchimanye. Uruo kubanga Zari, bawe ya faa Ivani, tisikizante inafuna msajia mulala. Kubanga, ekubo, Ivani semu wangu mgezimo yali ayita. Teriaziba, dicha aliuo. Dieta go kufuna omuntu omulala anaayita mu. Mtu jeko obu siru no wavu wa mwe. Mwabavu mazari. Team Zari. Amani gamu gongo. Gamba bano wasilea. Zina, zina, zina. Dasi. Zina, zina, zina. Dasi. Agonde juwa to zina. Dasi. We mani gamu gongo. Dasi. Zina, zina, zina. Dasi. Kwa gonde juwa to zina. Dasi. We mani gamu gongo. Dasi. Zina, zina, zina. Dasi. Zina, zina, zina. Dasi. Zina. Njagala nkulaga bazinyi wano buli muntu muzinyi pasta mondo muzinyi ne pasta bugembe muzinyi wanji balukago yo muzinyi ne abudu mulasi muzinyi okay. Pasta bujingo mumanyi oyo ya kulila bazinyi omugagalu aso mumanyi oyo yesa bazinyi okay. Dictator maka muzinyi Lito jok sa wazini Edi kenzo sa wazini Musiti alo sija yo wuzina Kaziwe kapop na ye muzini Kanaka imba ka wazini Zina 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 Dasi. Zina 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 Dasi. Agonde chua to zina Dasi. We mani gamu gongo Dasi. Zina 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 Dasi. Kwa gonde chua to zina Dasi. We mani gamu gongo Dasi. Zina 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 Dasi. Zina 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 Dasi. Zina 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 Dasi. Ndesa wa wala bazinyi Bano wa queen dansa okay. Doni zera muzinyi Badi black dansa Zari bossi ready muzinyi Nalonge ke muzinyi Sahala toto shira gashumba Negulixi muzinyi Panjeri tomonyoma Oyo night dansa Straka baby Omujukira ilaria kulira bazinyi Sengali diana batusa Kulira mbu na ye muzinyi Desire luzinda farida ndausi Suzani makula bazinyi Zina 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 Agonde chua to zina We mani gamu gongo Zina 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 Kwa gonde chua to zina We mani gamu gongo Zina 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 Smarty wa ya meni Abalenza me mifumbi Baliaba manyo kuzina Omu wala busireya Ndamomu manyo kuzina Abachala basireya Ndamomu manyo kuzina Abasumba basireya Ntagali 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 na yesa abazinyi Bamanyi ga mugongo Kaya wisdomu wa mugongo Zina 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 Agonde chua to zina We mani gamu gongo Zina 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 Kwa gonde chua to zina We mani gamu gongo Zina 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 Zengamba dansa mazina